imenja geno abera azizo musango ate tuze tulaba nti ekintu ekina abantu abakyenyigiddemu abazze baza emisango egyenjawulo ayizo kiza ya kusakidde gulire lino ku Bukedde TV. I want to know the other also available. Ali ku Bukedde TV wan tukulamusizaako ne tukwebaza okubeera ng'otwabaka no ge gataliiko Muttuntu nga gabya mizanyo yenze empagi Farid nga tutandikidde mu mpaka eza sekafa ezabali wansi w'emyaka amakumi abiri ezigenda maaso n'okubeera nga ziyinda mu ggwanga erya Sudan ziddamu olunaku luno olwalero n'enzannya eza semifinal ng'eggwanga erya Ethiopia ligenda kubeera nga lituuka n'eggwanga erya South Sudan ate nga abakulu bano aba Uganda bagenda kubeera nga batuuka n'eggwanga erya bakulu bano aba Sudan eya waggulu ajjukira nti Sudan eya waggulu yagenda maaso n'okulabika nti nno eteekateeka empaka zino ez'omulundi guno Uganda yakuyitawo mu kifo kya kubiri n'esobola okubeera nga ekwata Sudan ate nga abakulu bali abeggwanga erya Ethiopia bawangula Uganda omupiira ogwali mu kibinja ng'empiira ebiri Uganda gye yazanya yawangulako omupiira gumu negenda maaso n'okulabika nti nno ate egenda maaso n'okulabika nti nno ekubwa omupiira gumu nga kati bagenda kukoma mu nsiko naku nno olwaliro ku ssaawa ssatu ez'ekiro tulabe anagenda maaso n'okubeera nga awangula jjukira nti bano bwana abakoze obulungi ennyo abiri abanaatuuka ku fayino bajja kuyitawo bagende mu mpaka zino ezigenda okubeera mu ggwanga erya Misiri omwezi ogw'okubiri ezabali wansi w'emyaka amakumi abiri. Wetuva kawe ne tugenda ko muligiye gwange lya Uganda jibaite ya Uganda Premier League na yegenda kubera ngetamo kutojira onakuno olwalero eranga aba Express FC mukwano gwabanji bagenda kubera nga batuka ne timu jibaite ya Bull ajukira nti Bull etendekebwa omusajja gubaita Alex Tresgate isabire musongola eranga ibakulembedde ligiye gwange lya Uganda no bonero 14 atenga yo club ya bakulu bana aba Express FC abagenda maso no kubera nga batendekebwa James Odoch no okuzanya omupiira gwabwe nga tebanna wangulayo mupiira wadde na gumu nga bali esaidi zaawo ewankulukuku era ng'omupiira gwe baasooka okubakuba gwali gwa club ya Sports Club Villa ajjukira nti Villa ne Express FC bonna bazanyira wankulukuku era ng'omulyondi ogwo Villa yali egenze maaso n'okubeera ng'ekyaza club y'abasajja bano aba Express FC okusinziira ku James Odoch agamba nti bwanguzi bwokka bwe yeetaaga bo aba Bull ajjukira nti be bakulembedde tebannakuba muwadde mupiira na gumu nti beetaaga buwanguzi bwokka basobole okwetaguluza club ya Sports Club Villa kubanga senga club ya Bull tewangula mpira gwayo gwonnaku nno olwaleero akiba kitegeeza nti Sports Club Villa bwenawangula ku lunaku olwokutaano ejja kubeera ng'etoppinga ekibinja ky'ababinywera mu ggwanga erya Uganda. Gaddafi FC okuva esaidi zaawali ejjinja naye egenda kubeera ng'etuuka n'abakulu bano aba Bright Star era nga Gaddafi gye buvuddeko yafunye obuwanguzi bwayo obwasookedde ddala bukyanga batandika kuzannya mu ligi eggwanga erya Uganda jjukira ttiimu mpya kejje yeegatte ku ligi eggwanga erya Uganda omutendesi wa Swabosa yagenda maaso n'okuba nga abatendeka ne Bright Star naye wetwogerera nga nabo bagenda maaso n'okuba nti nno beeteekateeka okwambalagana ne Gaddafi jjukira nti Bright Star omupiira gwabwe ogwasembyeyo bakubiddwa club ya Sports Club Villa egolo yabaddemu kubwerera mawuli egenda byeko ku mutimbagano nga nzijja wano agala zente omutendesi gwe bayita Asafu Mwebaze abadde atendeka club y'abasajja bano aba Bright Star alabika tabadde mu good terms ne mukwano gwange Simon Peter omumyuka we era nga bagamba nti Tom Sali alabika kati yalondeddwa okubanga amyuka Asafu Mwebaze bwe bakolagana mu nsonga ez'okutendeka club y'abasajja bano aba Vipers abatwala ligi eggwanga lya Uganda omwaka oguwedde nabo bagenda kubeera nga bajja mu
nsike olunaku olwalero era nga bagenda kubeera nga bakyalidde club gye bayita eya Wakiso Giant esaidi za wali e Wakisi. Wakiso Giant egamu ku matimu agali mu top 4 mu ligi egwange lya Uganda bila jao gadega jagagenda maso n'okubeera nga jiwangula na n'ogwasembyo bakubye club y'abasajja bali aba UPDF katingo mulundi guno omutende siguluyinda agamba nti yeetaaga buwanguzi okusigala nga akyali w'amaanyi ate nga yova ipaze yawangudde omupiira gwabwe ogwasembyeyo agobazanye ekitende ne club y'abasajja bano aba Maroonzi agamba nti abavubuka be omwadde Mitoni Kalisa captain eyamutebedde ate kwoteeka Yunus Sentamu ebamu ku abagenda okubanga bakulembera olugobotebi Vipers ennaku zino amaanyi g'oteekawo mu training gegagenda maaso n'okubanga gakuwa match n'osobola okubeera nga ozannya. Bwe tuva akawa ne tugendako ebweru w'eggwanga empaka za World Cup jukira ntisigaza ennaku 12 zokka.